saza vuma abantu babiri badusiddwa mu ddwaliro ekitamiiro mu bizinga by'evuma pikipiki bbiri bwe zitomereganye mu kitundu ekimanyiddwa nga Kabubu Mpolwe mu ggombola ye Nairambi wakati mu kujaguza okumalako omwaka. Pikipiki ezikoze Akabenje kuliko namba KMEL 1222P ne namba UFY536S Bajaj Boxer. Abalumiziddwa ye Masinde Asman Gonono yabadde avuga pikipiki namba KMEL ne muwala we gw'abadde aweese Namutosi Amina. Omwogezi wa polisi mu kitundu kya Ssezibwa Helen Butoto ategeeza nti omuvuzi wa pikipiki eyo atategeerekese mannya omulala olulabye nga yabadde mu nsobi ataddewo kakola tondeka nnyuma. Butoto agambye nti abalumiziddwa baddusiddwa mu ddwaliro ekitamiiro Health Center 4 nga emagombe basimbyeyo kitooke kyokka n'avumira omuze ogw'okuvugisa ekimama. N'omuvuzi wa pikipiki eya UFY536S eyakoleza Akabenje kano, omuvuzi wayo ye poliisi eri mu kumuwenja era amulabako yenna tukusaba tegeeza poliisi yone kuli okumpi omuvuzi wa pikipiki namba UFY536S omuntu oyo akwatibwe. So naffe tandisa okola okunoonyereza Akabenje kano okulaba ddala kaaviiridde ku ki. Munsaza singa omubaka wa president atule mityana Joseph Drake Mukibi agambye nti watabaiwo kikolebwa abantu bangi bantuka n'okufiirwa obulamu mu ntalo ez'ettaka ezeeyongedde ennyo mu disitulikiti y'emityana. James Kana Sebuguzi katwe ebisingawo. RDC Mukibi agamba nti singa kwali kugaba bifo bya disitulikiti ezisinga okubeera n'entalo z'ettaka, disitulikiti y'emityana yandibanga ekwata kifo kya kumwanjo nnyo. Nti kyokka nga ekisinga okwewuunyisa, entalo zino zisinga kubeera wakati w'abaaluganda. Ono obuzi waabwe tadde ku bazadde abava mu nsi eno nga tebalambise butya emmaali yaabwe bwegenda okugabanyizibwa mu baana baabwe. Ono bw'atyo awanjagidde abantu okuyiga amakulu agali mu kulaama kitaase kukuttingana okubaawo nga bavudde mu bulamu bw'ensi eno. Nga ntambula nsoma bitabo bya kitaka mulwanidde ettaka emitiyana tewali atabemanyi mu Uganda. Disitulikiti emu ebasinga okulwanira eby'ettaka erabika wakisu. Naye mulinganga abalwanira ekifo nti ani anaasinga okulwanira ekifo ky'okulwana entalo zaaki ez'ettaka. Ate nno ng'ebibawula bintu bitono. Mwe abazadde abaagala okufa, bw'obanga okimanyi nti oyagala okugaba ebyobugagga, bigabe ng'oli mulamu. Ate beera mulambulukufu. Kati ffe mutulekera ntalo bw'obanga togabye ettaka, bw'olaama tekitegeeza nti ogenda kukolaki? Ogenda kufa. Naye kino njagala kibagamba nti abantu abakulaakulanye ettaka tebalitemyetemye. Mu mwaka guno omujja 2024 RDC Mukibi era alangiridde ekikwekweto ku bannamityana abeewola ssente za gavumenti nga bayita mu nkola ey'emyoga nga mu kaseera kano balemereddwa okuzizzaayo. Ssente zebi nze ngenda kujja manje ssente ensigo tebagirya era ng'oba watwala ssente z'emyoga ng'ogambye nti Museveni yasiimye nedda nnyabo nedda ssebo teyasiima yakuwola. Ku CBS FM ey'obujajja James Kana Sebuguzi emityana. Ate bwe tuddayo mu ssaza Buddu, omwami wa Kabaka atwala essaza Buddu Pookino Jude Muleke asoomoozezza abajaasi bakyuse mu neeyisa yaabwe bafune ekifaananyi ekirungi eri abantu be baweereza naddala mu mwaka guno omujja 2024. Pookino abadde mu nkambi y'amagye Kasijjagirwa mu kibuga Masaka Kabaga akakumalako omwaka egira FDF enkambi ye Kasijjagirwa ke bategese nga basinkanye abajaasi basinkanye abatuuse mu bendo ly'e Masaka n'abakulembeze baabwe n'agamba nti gye lino lyaggwanga lyonna kyokka nti emabega kaawo katonda enneeyisa y'abasirikale ebadde nsiwufu nnyo kwe kusaba abasirikale ab'ebiseera bino bafeeyo nnyo okulongoosa ekifaananyi ekyo mu maaso g'abantu. Abasirikale ab'edda balina obuyisayisa bwe beeyisanga nga beekulaakula obusolosolo ne babba ebintu by'abantu ne bamalako abantu emirembe. Naye ensangi zino bw'osanga omusirikale naddala ow'amagye owulira emirembe. N'olwekyo tubeebaza empisa ezo ennungi ze mugenze nga mweteekamu. Ensonga eno eya leero ey'okwewummuzaamu nkulu. Ssebo Brigade Commander, okwewummuzaamu kintu kikulu nnyo oluvannyuma lw'okukolera ebbanga eddene. Abantu abasinga balowooza nti okola nga towummula bwebakutendereze nnyo, naye abasirikale mukola nnyo. N'olwekyo okujja mufuna Akabaga kano kya muwendo.
Minister byokwenda Vincent Mamlanga Kisempi jano wasinze de nasaba bajasi beyambise nnyo omusaala gwe bafuna ensangi zino bagunjewo buli mulimu obulala mwe bayinza okujja ensimbi. Tuwataandika nga government president dalagira nti private yenkane n'omusomesa naye bano ba senior officers twabongera ku olwo ne ba generals twabongera tugenda okwetegereza nga ba generals bagenda okufuluma amagye nga tuba bawumudde nga batuuse mu kaseera akazibu sajja za waka oluvannyuma lw'okuweereza eggwanga lye olw'okubanga ensako ebalibwa ku musaala gwe wali ofuna ng'ofuluma so tufuna obuzibu bunene nnyo naye oluvannyuma omukulu ne gavumenti yonna naffe ng'aba defense netukitereeza. Yali omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Masaka ow'ekitiibwa Mary Babirye Kabanda yebazizanya abasirikale olw'omulimu w'amakula gwe bakola ogw'okuuma eggwanga kyokka n'abajjukiza nti eggye lino terisaanidde kutambuzibwa ku byabufuzi kubali abannayuganda bonna watali kusosola. Ate olero munkoze bulungi nyuka kugube ankoze bulungi nandeetera ekirabo waze kyensinga okwagala mu bulamu bwange nkulaba omwana agenda ku ssomero era ntaddeyo ku status nti nja kubaweerera at whatever cost kadagana kaako twagambe kukoma tugambe siku sina senior 4 senior 6 Omuduumizi w'enkambi y'e Kasijjagirwa Brigadier General Deus Sande agambye nti basazeewo okukola akabaga kano okuwummuza ku birowoozo n'okumanyagana n'abatuuze be baweereza ntusaako okutegeeza bannamasaka obutatya jje lya UPDF kubanga lya bannayuganda bonna. Joseph Sewava okuva mu State House asabye bannabuddu beeyambisa ettendekero ly'ebyemikono omukulembeze eggwanga lye yabateekerawo mu kitundu ekyo bayigirize abaana ebyemikono. Bwe tudda mu ssaza Buweekula abakulembeze mu disitulikiti y'e Mubende amaanyi bakugateeka ku nguudo omwaka guno omujja 2024. Sebufaana ba Kintu abaddeyo. Amakuba gajjudde aganya mu disitulikiti y'e Kasanda gawaliza abakulembeze mu kitundu kino okulangirira omwaka guno ge bagenda okusesera ku nkola eya bulungi bwansi okulaba nga bataasa abatuuze mu kitundu kino. Godfrey Katumba mugeru omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti y'e Kasanda ategeezezza nti amakubo mangi mu kiseera kyonte gakyayitikamu olw'enkuba egoononye ebadde etonnya okutasalako mu kitundu eky'e Kasanda bwe batyo ng'essuubi balina mu nkola ya bulungi bwansi okulaba nga bazza embeera mu nteeko. Ono annyonnyodde nti nga disitulikiti bagenda kukola kyonna ekisooka okulanga balima amakubo gaabwe. Enguudo twazitandiseeko era nsuubira n'amagombolola gagenda kutandika okulaba nga gakola ku nguudo zaago naye enguudo ezisinga obungi za bulungi bwansi. Mbadde mbakubiriza bannakasanda mu Kasana muno abakulembeze baffe ab'erusi wano ab'erusi tukwerusi sirine ba district councillors tugende wansi tukunga abantu baffe bajjumbire okukola bulungi bwansi. Sebufu baana ba Kintu Kironde CBS FM Esingo. Mu ssaza Mawogola abatuuze b'e Kanoni mu ggombolola y'e Nakasenyi mu disitulikiti y'e Ssembabule batabukidde ku poliisi Entete oluvannyuma lw'okukwata omusajja gwe bateebereza okuwamba omwana ne basanga poliisi nzigale. Omusasi waffe Jimmy Ssekabiito katuwa ebisingawo. Omuvubuka Ronald Muchunguzi ow'emyaka 28 ye yageze bazadde b'omwana ono ow'emyaka 4 nga bajaganya olw'okuyingira omwaka n'awamba muwala waabwe n'ekigendo ekitannaba okutegeerekeka. Bazadde b'omwaka ono baatemezza amangu ku batuuze nga muwala waabwe bwe batamulaba era amangu ago baatandikidde okusamba ensiko okutuuza lwe baagudde ku mutuuze Ronald Muchunguzi mu nnimiro y'emmwanyi ng'ali bukunyaana omwana ono. Okusinziira ku ssentebe w'ekyalo kino Godfrey Tumwekwase, Ronald Muchunguzi yasangiddwa n'ennyondo awamu n'emagalo nga kiteeberezebwa nti omwana ono yabadde ayagala kumutta. Omuvubuka ono olwakwatiddwa abatuuze baatandikiddewo okumukuba bamutte wabula waliwo abatuuze abaamutaasizza ne bamutwala ku poliisi Entete kyokka nayo bwe baatuuse ne basanga nga nzigale olwo ne gweyongera okujabagira. Ye omwana atwaliddwa mu ddwaliro ewa Bamu e Matete okwongera okwekebejjebwa. Nze Jimmy Ssekabiito ku lwa CBS wano e Ssembabule. Mu nsaza Kyaggwe abasumba mu kibuga Mukono Benjamin Vvoolo bannabyabufuzi abaleetereza ebyobufuzi mu by'okwerinda by'eggwanga kibagambye kino kikyamu kubanga akabaate bwe kagwa ate kakosa buli muntu muli bannaalumanya ne basaalumanya. Omusumba Moses Boso wa Christ Witness Church esangibwe Nabuti mu kibuga kye Mukono mu bubaka bwe obw'okwaniriza omwaka omujja 2024 agambye nti eggwanga
Richa alwana gana naba yekiraba EDF abatandi sokolo bulumbaganyi munda mugwanga nga chandi badde chankizo nyobuli munda Uganda okwatira ku government kakasanti bano batulibwa ku mfete. Aboruganda egwanga lyaffe era tuliagala mutuzalibwa leka libere n'ekitangala ekisikiza kivemu tukiriza mukama nti mulungi era mwesigwa asobola tukola obulungi eri egwanga lyaffe nga tutunulide embeera ya byabufuzi mu nsi eno kubanga tewali yazalibwa na byabufuzi kyenyiza okwogera nti buli muntu ayagala ensi ye mu ngeri emu alabudde basumba banne bewalokozesa ebituuti mu kanisa zaabwe okuzannya ebyobufuzi nti kubanga embeera bw'eti ebalemesa okakkalabya ejja Mukama Katonda gye yabatuma ate n'okutematema mu kisibo kya Kristo. N'ebyobufuzi byayingira ekkanisa tukutira bannayuganda buli w'otabiikiriza ebintu byonoona oba oyonoona nze ngamba bannayuganda bandi badde bakozi nnyo okusinga okuwuliriza ebintu ebirala bakole balime tukole ebintu eby'enjawulo tukulaakulane kubanga ne bw'ogenda mu kkanisa eno gye tuli tuwaayo nayo n'awaayo kinga tokola n'abasumba mbakubira omulanga baweereze Katonda. Batuddayo mu ssaza Buddu, omusasizi Doti mu ssaza ly'ekkereziya ery'e Masaka Father Martin Sewanyana akubiriza abantu nti mu mwaka guno 2024 babeere n'obugumiikiriza mu maka gaabwe bwe banaayinza okugatambuza obulungi n'okumanya nti buli kimu Omukama akikolera mu budde bwakyo kyokka nti emirundi mingi abantu abamu baagala okupapiriza Katonda okubakolera bye baagala abamu ne baterebuka. Bino Father Martin Sewanyana abyogeredde mu kisambiro kya misa mwabadde abatiza abalongo Elijah Matthews Waswa Tom Sange ne Florence Paul Nakato Tom Sange abalongo ba munda maulire wa Kyabasa Salongo Tom Sange Kayinja owa Masaka City mu makaga agasangibwa ekimanya n'agamba nti Omukama bw'asuubiza atuukiriza. Naye Omukama akolera mu budde bwe era ne bano wetuwulidde mu vanjiri nti Simeo yali ayise ne mu myaka gye Anna naye nga akuliridde naye nga ye asigadde asuubira Mukama ng'ebirowoozo bibina biri ku Mukama era okutuuka Mukama bwe yali amugambye nti tajja kulaba ku kufa nga tamaze kulaba ku mwana Yesu nabo kyekisuubizo Omukama kye tuyinza okugamba nti yali yakusuubiza nti ojja kumala kulaba ku balungu bano ate n'ebinaddirira ebinaddirira kikikuwaniza Omukama ye bw'asuubiza atuukiriza. Father Martin Sewanyana na bwati ajukiza abantu babulijjo okwebazanga omutonzi nga baliko ebirungi bye bafunye kubabulirwe beebaza Omukama abongera. Yebaziza Salongo Tom Sanka Injo olw'emirimu gy'akoledde Obwakabaka n'ekitundu eky'e Masaka okumala ebbanga. Bannaffe ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda temuva ku Kyabasa. Polisi mugwanga eria Kenya ekute abavubuka babiri kubikwatagana n'obutemu obwakoleddwa ku munnayuganda athleti amanyiddwa nga Benjamin Kiplagat era nga kigambibwa nti omunnayuganda ono yatiddwa ng'afumitiddwa ebiso era yafudde bubi nnyo. Abavubuka babiri bana Kenya kigambibwa nti bali mu myaka 3 era bakwatiddwa polisi ya Kenya nga bali mu kudduka nga babakwatidde mu Rift Valley mu kibuga kya Rift Valley ekimanyiddwa nga Eldoret okusinziira ku loko Police Commander Stefan Okal wagambye olunaku olwaleero. Ababiri bano kigambibwa nti babadde bamanyiddwa nti bakozi ba bikolobero era bano bagenda masono kubanga beenyigira mu bikolwa eby'okutiisatiisa abantu okubba ebintu by'abantu n'ebikolwa ebirala eby'enjawulo. Kakati okusinziira ku polisi bagambye nti okunoonyereza kutandise era singa kibanga kisoboka olunaku lw'enkya ababiri bano bajja kubanga babatwala mu kkooti okusinziira ku polisi. Commander Stefan Okal munnayuganda ono eyatiddwa kigambibwa nti yazaalibwa mu ggwanga erya Kenya era ng'onabadde representing Uganda era nga representing Uganda mu Olympic Games ez'emirundi esatu era kigambibwa nti mu World Championships yagendayo na representing emirundi mukaaga era kigambibwa nti omukulu ono omuntu alaze ekifaananyi ekirungi eky'eggwanga lino erya Uganda era omukulu ono afuniyemu ebirala bingi nnyo ebintu bingi nnyo era nga omukulu ono yadduka okutuuka ku semifinals mu 2012 London Olympics n'adduka mita 13.
Omukulu neyatidwa ngalina emyaka 39 kigambibwa nti omulambo gwe baguzudde mu motoka ku lunaku olw'omukaaga ekiro era kigambibwa nti mu mulambo gwe gwennyini babadde bamufumise ekiso nga bakimuyingizaamu bulungi mu bulago ekintu ekyamugye mu bulamu bw'ensi eno. Kakati poliisi etandise okunoonyereza ekiri emabega w'okuttibwa kw'omukulu ono era baagala okutegeera lwaki omukulu yagenze maaso n'okubanga attibwa era poliisi eggwanga erya Kenya egenda maaso n'okuba nti enoonyereza kukuttibwa kw'omukulu ono Kiplagat era kigambibwa nti omulambo gwe bajja kubanga